buzibu kibu ensanga singa Peter anyangu ira nyo okusinga Abdurakim. Echo kubiri ninawo musango singa Kathy anyangu ira era nemufunamu okulabikanga nja kolegera naye makaga gange okusinga Zaituni. Chibuzo. Kakati ngatudamu ekibuuzo ngenda kudamu ekisembyeyo Sheikh Muhammadi agenda kudamu ekisose buzibu kibwe nfuna mu kufuna kathe si bwe kibadde ngateye muki musiraamu. Ekisookera ddala nayogedde nti twagale nnyo obusiraamu eddiini yaffe n'okujoolesa. Omusiraamu ateekeddwa kuwasa musiraamu. Omusiraamu ateekeddwa kuwasa musiraamu. Allah yatugaana okuwasa abakyala abatali basiraamu. Era bw'oba oyagadde okuwasa atali musiraamu n'akwegombesa, sooka omusiraamule ayingire mu buki obusiraamu. Naye okuwangaala nga ggwe oli jeni nga ggwe faizo n'agenda ne mu chaaki nga gw'ogamba ogenda mu muzikiti oba oli bweru wa busiraamu oba omenya amaki amateeka. Allah yatugamba walan yaj'ala Allahu lilkafirina alal mu'minina sabila. Allah natuka notugamba nti wala ta'tasimu bi ismil kawafir. N'olw'ensonga eyo tuwase abasiraamu. Ate ekirala abaana ab'obusiraamu abawala bangi, lwaki mbalekawo abakyala nga bana abangi bwe bati ne mugenda n'abakyala abatali basiraamu? Muwasa abakyala abasiraamu, famire z'abasajja abasiraamu, bahaji basheikhe, zijjudde abaana ab'obuki ab'obuwala ab'obusiraamu, bawase muleme kubalekawo kugenda n'abantu batali baki basiraamu. So ofaafaagane muzadde lyo. So tuwase abakyala abasiraamu, ate naffe abakyala tufumbirwe abasajja abaki abasiraamu. Kye nabagambye mu kusooka, togezanga n'osuulawo ekiramu. Ebigambo byange ebyo, wallahu alam. Ekibuuzo ekyasoose kankiwe Sheikh Muhammad Abdul Wedi, buzibu ki bwe nfuna mu kukolagana ne Peter nendekawo Abdu oba Hamza?